mwena muyitibwa fenna tuyitibwa ku Easter Sunday e Busabala. Anti first daughter Suubi Nakayi ategeseyo omukolo gaggadde, omukolo ogw'okuwangula ebirabo, omukolo ogw'okuzannya emizannyo, omukolo ogw'okuvugibwako mu lyato, omukolo ogw'okulya ekyennyanja, omukolo ogw'okulya ennyama y'embuzi, omukolo ogw'okulya chipsi ne chicken. Byonna bigenda kuba Busabala ku Easter Sunday ne Easter Monday. Kati gw'oyitibwa okwolebwa Suubi Nakayi kuba yategese era yagenda okuba savinga. Bino abyogedde bw'abadde ng'ayogera era ng'alaga egimu ku mizannyo egigenda okuba e Busabala gy'ategese era nga buli kimu kyawedde dda, enteekateeka zonna ziwedde. Bw'abadde annyonnyolamu maama we nga bwe yeetegese, nga bwali lwedde okusanyusa bato banne, okusanyusa bamaama, okusanyusa bataata, okusanyusa bannayuganda ku Easter Monday ne Easter Sunday. Kati gwe okoowoolebwa oyanguweko mangu mangu, omanye nti Easter yo Easter holiday ogenda gimala Busabala. Buli ky'oyagala ojja kifuna, buli ky'owali olowoozezzaako ogenda kifuna, buli ssanyu lye wali olooseeko ogenda difuna. Kubanga Suubi Nakayi yali mu kintu, agenda kukola ebisanyusa, agenda kukola ebikunyiiza, agenda kukola ebikusesa weemaleyo ogweneddalu. Kati gw'ayagala okusekako nga stress zibadde zikutta, ng'obadde omaze ebbanga ddene, ng'olina ebirwadde lwadde ebikuluma, naye nga weetaaga okumwenyaako, nkugamba togenda walala, tolonza lonza. Olunaku lwe luno Suubi akuyise nti agenda kusesa, agenda kutakula abadde wakusiiwa nga toli atawali atakulawo, agenda kujjamu enseko, ogenda kutyetyemuka, ogenda kumwemwentuka, ogenda kuseka n'okukaaba okaabe, kubanga amaze okutegeka ebyo byonna ebisesa byagenda okubazannyira, byagenda okubagamba. Mbu agenda nakuyimba omwana Suubi Nakayi ali luno yagamba tayinza kubeera awo nga taata we tali ku stage tayimba, ye yali asanyuse eggwanga. Ate naye Nakayi abeera awo atuula asirike ng'alaba abantu bafa obumbula, bafa obukalaga, tebakyasanyukako kubanga musanyusa waabwe taata we tashakkirizibwa kugenda ku stage. Kati yasazeewo ebyalata beyandikoze Nakayi abikole. Kati gw'ayagala okulaba ku Nakayi Suubi ng'azannya ayimba, wanange ku Easter Sunday ne Easter Monday kigwera Busabala, ogenda kunyumirwa, ogenda kufenseko, ofune ky'olinyumiza abaana n'abazzukulu nti omwana Suubi yuli yasukka atazaamu Suubi. Kati mwenna temusubwa Suubi yabayise, nange neŋŋamba kambayisemu eggaali, mbagambe nti Suubi abayise, mwanguwe mugende mumubeererewo naye abasanyuse Suubi e Busabala ku Easter Sunday ne Easter Monday. Tugenda Busabala Suubi bw'agambye.